Ayi Mukama Katonda waffe omutonzi w'eggulu n'ensi, Mukama tukwebaza olunaku olwaleero kubanga tuli wano mu maaso go. Mukama taata, abantu bano benkutte ku mitwe gyabwe. Mukama nsaba omwaka guno Mukama gubeere gwa mukisa, bazimbe ennyumba. Ono talina mwana, talina mukazi, nsaba Mukama omuwe omukyalo omulungi. Ono talina mukazi, nsaba omuwe omukazi omulungi. Mukama tukwegayiridde kubanga gwe Katonda waffe, tujja mu maaso go ne tukulopera ebizibu byaffe taata. Naye Mukama Kabaka w'abakabaka, gwe Mukama atalemererwa, gwe Mukama asumulula byonna. Baganda baffe bonna abali mu nsi ez'ebweru, Mukama abo abasobodde otuyamba, Mukama taata tukusaba otuyambe taata. Abo bonna bawe emikisa abajja sente zaabwe ne bayamba Profesa Tenten ne bamusobozesa okuzimba ennyumba. Mukama taata tukusaba omuwe byasinga okwagala, obawe. Bagamba nti temuli ba comedian, temuli ba comedian. Nze ndowooza si kituufu nnyo kiri awo. Nze nezimba nzeka kuba natandikira mu ssomero. Ate nekirala okujja tuli balema kati nga kanyumuke kati ndi mulema ki sibuuka sitambula sirya kati bulema ki. Akati omuntu bw'agamba nti no tetuli ba comedians, oyo simanyi kyaba n'omutego oba bwe gwe mutwe gwe guba omukyamu. Wakati gwe tubuulira nze Kapere nekiwata comedian omutwe gwange comedy, amaaso comedy, buli kimu nze kunze comedy. Osege era bwe njija mu bujjangoye olaba abantu baga bali nange mala wangamba kino ni mukongo ni mukongo. Professor Tenten. Yes. Soka weyanjule. Yenze Professor Tenten UG omugole eyakayingira enju. Muganda bakuzala wa? Nze banzala Buloba. Bakuzala Buloba. Mitiana Road. Mitiana Road. Muganda wegwani? Suzi Mapesi musajja Muganda abasinga bagana ne Mukongo ne Mukongo ne Muganda. Kapere huyo yagamba. Ave mala wangamba kino ni Mukongo ni Mukongo. Tukafa abakongo. Abakongo babikana. Yera muli bakongo. Ah, alila sebo. Okumala leero kimanye ndi Muganda Masaka. Amanya gange nze Mbuse Yokana aga comedy Kapere photo senga ndi musajja nzaalwa oyima road. Gere maaso n'okusharinga like gere maaso buli kimu like. Okay. Kati ani mukulu wa munne wano wetuli? Alwa mukulu. Ani baba wa munne? Ani muto wa munne? Kali kuffe kyabika mukulu. Ayo emyaka 35 35. Era ono yanga ddala. Agwera kuba mukulu wange ekyo nkiganye. Ani mukulu wa oyo mukulu waffe. Kapere olina emyaka emeka? Nze ndi musajja n'emyaka 32. 32? 32. 32. Mwenkana ne 10. 10 tuliweza twazaalibwamu. Mwazaalibwa. Ate bwe balongo. Ono ye muto wammwe? Kati ono yadda ku nze. Yadda ku mugongo. Wano ani mukulu wa banne? Ani gwe tulina oyita baaba? Yono ye baaba. Siwe kiri kigwe baaba. Nekiwasa kito baaba. Ate tukwata mutwe gwange. Jajja jajja oba mukaddiza. Oba talina. Tokwata mutwe gwange. Si jajja. Gwe baaba. Kapere toba jajja wange. Baaba baaba baaba. Baaba Kapere. Soka twebaza abantu bonna, abantu bonna bonna soka nsooke n'okwetonda. Professor Tenten olunaku lwe yali ayingira ennyumba lwali lunaku lwa Sande, sikyajjukira nnaku z'omwezi naye tewaliyo. Nali saaliwo naye ebifaananyi byonna Faluku nja bimulaga, nali mulwadde ebyaddala. Era ne Christmas saagirya, Boxing Day saagirya, Christmas saagirya. Waliwo n'abandeetera ebintu ewaka naye era saasobola bikwasaganya era nabiwa Maama Trump n'asobola obitwala ewaabwe kubanga mbakubeerawo nga sandibiridde. Oyo yani muwere muzinda. Ono yani bamuyita meya w'Arabi. Ono ye meya w'Arabi. Ono muganda wange bamuyita MC Musiraamu, comedian wa Uganda oyo. Nkola n'oyo duo tukuba comedy stand up ne skits byonna. Ate ndongo bagitadde. Tugenda bakwanga ye batutadde. Bagambe ku Vox banayo. Ku Vox tulakyo n'okutano olujja tulakyo kyo tugala bala tugala bakuba. Kati kyenjagala endongo already muzeeyi yagitadde, plan ki eziriwo, biki ebibanyigiriza nga mmwe tutandikira awo. Okitegeera? So muganda wa Tenten. Yes sebo. Plan ki z'olina muzeeyi yabatadde? Muzeeyi yatutadde naye Nze ekizibu kye nafunamu nti nali nasannyalala. Nkyagezaako kwejjanjaba kuba tusobola kukola kiro. Omubiri gwange guba tegubalansinga era basobola bulungi kubeera ku stage. Era ku ssaawa eno siyinza kugamba nti nnyinza okukola ekiro. Akemisana nkakola naye ak'ekiro sisobola. Ekiro tojasobola. Muganda wange, ki ekiriwo endongo bagitadde? Endongo bagitadde twetegese. Ampita nja mukubira netegese njagala nga muzeeyi yatugudde. Eyaza muzeeyi tuggula. Amaanyi ganzeemu. Ojja kuba mbadde neebaka 12 tuli mu nnyumba. Mwala twali tuwulira bulungi. Kapere, biki by'oteeseteese? Nenteeseteese kansooke okwebaza kubanga Pulezidenti Museveni yaguddewo endongo yagiguddewo era byenteeseteese kufulumya waaka mupya. Era waaka omupya agenda kuba ssaawa yonna akola ki? Afuluma kubanga teri kuddamu kubeera kudda mabega wabula tulina kusonga mbeere genda mu maaso. So n'ekirala nti ssente zonna abaana abatuyise oba mikolo gya kwanjula oba mbaga tugenda kubaako tukasevinge kuba bwe tusevinga mwe abalabi mwagala nnyo n'omuntu omugamba nti kankwongereko naawe omulabi oyagala kulaba Kapere. Kiki alinawo mmeka omuntu omwongererako era mu maaso awo tugenda kuba buli kimu kikwata. Ki ekibagaana okwegatta 10-10 muganda wange gwe oli ne muzannya ebintu ne bitunyumira? Ki ekibagaana? Lwaki temukola kibiina ekibagatta ne muzannya comedy nga mukubira wamu? Ki ekibagaana? Kansooke ne 10. Mu kusooka ndowooza tetukirowoozangako kukikola bukozi. Naye singa twali twakirowoozaako kyandibadde kyatambula dda. Kuba ku ssaawa eno ono ali wuwe ali salaama we nsula Buloba. Buloba. Ate muganda wange nsula Nankulabyawo. Oli we Nankulabyawo. Ono waawa? Nze ndi we Makindye wafu. Ki ekibagaana okukola ekibiina ne muzannya oba ne muggulawo channel ne muzannya ebintu ne bibeera ku channel yammwe ne babapangisa nga babawa ssente zaabwe? Ekibiina kale fine tekikyogeranga nako kibeera kinakujja era kituteeka mu nkola ne tutuula kisobola okukola ki? Kuba mbasanga nnyo nga mwegasse mu bintu nga bino. Naye lwaki temwegatta? Ekiriwo ebyaddala ekitugaana okwegatta mu bibiina ebyenjawulo ziba ssente. Ate n'ekirala n'ebibiina okugwa ziba ki? Ssente. Ebibiina bingi nnyo bigudde lwaki? Ssente. N'ebirala ebisinga abantu okuba nga tebeegatta kati tukole ekibiina tukole okulaba ekibiina bakikoze ogenda okulaba tebakwatagana ziba ki? Ssente. So ssente zimazeemu abantu ebibiina bya bbandi bya music bigudde abantu amagezi. Comedy yenna agudde. So kati abasinga abamu kati nga bw'olaba ono Mapeesa nonaani Musiraamu ne MC Musiraamu. Kati senga ono takwatagana n'ono ono asobola okugamba nti kantandike ekyange oba kankole bwomu kitegeera kubanga yasobola okugamba nti ssente zange nga omu kitegeeza. Kati ono bw'aba ng'akola no nga bakwatagana ne bafuna ssente bazigabana. Senga baali ssente ebibiina byali bituuza abaana ngoba bakoze ekivvulu nga bafunye oba example 10 million buli mwana bamwana nti bamuwaddeyo nga 5 5 omwana okusigala mu kibiina. Naye okubeera nga muzze mu kibiina oli awo omukulu afunye ssente gwe takuwadde ssente osigala oli mwavu. Kati lwaki tuweekyanga n'ogamba nti nze nvudde osegeera? Tolaba byebyo byebyo Amala family yaliwo osegeera, naye ekyabaawula kiri ekintu kimu ssente. Senga Amooti yali akwatagana senga kyogereko n'obutaagaliza. N'obutaagaliza kale n'obutaagaliza bibeeramu. Naye senga Amooti yali akwatagana ne Mese senga tuli wala. Naye Mese yagamba Amooti gwe bw'olowooza nti nze ssente zezigenda okungagawaza gwe naawe nze nezange naawe sigaze beeramu ne twawukanira awo. So segera bannange kino kibabule ssente mu byaddala zawukanyiza bingi. Ababakozesa mu bibiina bino babasasula. Twagala tutegeere ebintu bino mwe nga mmwe mwe bakomediani nga mmwe abali mu mbeera bweti musasulwa. Kale kankubuulire omulundi gwe nasemba okukolera ekibiina ndowooza yali 2019. Bankima waka saawa nga 8 bandemesa n'ekyemisana. Bantwala Jinja eyo. Ogenda kukuba Jinja kiro? Tugenda Jinja, baali batwalamu ono n'agaana ne baŋŋamba ngende kuba ekiraka. N'ogamba kangende? N'ennyambala ne tugenda. Tutuuka eri tukuba drive, tutuuka twafunayo ne accident, nefunayo obuzibuzibu. Tutuuka okudda bulungi nnyo gwe baali bagamba bajja kumpa emitwalo nga 8. Bansimba omutwalo gumu gwa transport. Ekiro kiramba? Ekiro kiramba. Ne bampa omutwalo gumu gwa transport, naye nga kati nfaaki. Olugendo lwonna lwentambudde. Nkola ebyange. Nensalawo netandikira ebya YouTube channel yange, nenfuna nannyambako bwe tunagiddukanya. Ne ŋŋamba, 10-10 comedy ejja kunnyimirizaawo. So, ten olinga ngamba nti abakulu abo bakozesa tebabasasula. Kituufu ate ddala bano tugeze firimu, mizannyo biti biti. Ate olaba omuntu obanga akuliza n'emizannyo oba ne firimu, ate gwe transport aba ayagala okole ki? Gwateekamu. Ate nga yakwetaaga. N'omugamba waaye kale transport mbadde mbulako 12. Kola ki? Nja kuteeka mu kamera zange, ogenda kujja biti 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 biti. Nenda kufuka celeb. Ate nga nazo emizannyo bangi abakola ki? Abalimu. Osegera bangi abalimu. Mulaba kale nga bamala budde. Osegere kati wiiki nga wiiki muyinza okujja ng'emirundi emeka 4 nga gwe n'obudde obukola emirimu gyo tobulina. Bw'omala biki mwebyo n'okomekereza nga naye tukoze eki? Tofunye. Webale nnyo nga tukoze eki? Tofunye. Kati n'okubaako n'ogamba waayi kole ntya? Kankole ki? Kambyesonyiwe. Olwo nange ekibiina kinaliba kijja kyogera ki? Kijja kwogera linnya. Ekibiina kyampisa bubi. Batya nga bakola biki? N'ekibiina natukonesera n'okusomero nga nzulukayo. Engeri gye baŋŋambamu ebigambo, mwana gwe gona kikuba, ererere ebiti biti, oli wakabi jangu eno, edope ebiveeko. Ne ŋŋamba, nfunye omukisa. Ŋŋenda, ntuuka nga omuseera eyo mu kusooka, transport yaze nayo ekola ki? Gwateekamu. Nange oluusi nga Ne transport mu abateekamu. Nagamba nti Kapere jangu obeere, jangu ogire, ate gwateekamu. Kiringa muganda wange Faruku. Abantu abasinga batwegomba. Nagamba Kapere yakikuba. Njagala kubeera ng'oyo Kapere. Bannange njagala kubeera nga Mapensa. Bannange njagala kubeera nga Professor Tenten. Naye n'atamanya okufuuka owakabi olina ky'otaddemu. Otegeera. School fees nga bw'okeera ku makya n'okwata omwana wo n'omutwala ku ssomero kitegeeza omutaddemu ssente nnyingi afuuke owakabi. Kati naffe comedy tuteekamu sente nyingi. Mutemuteekamu kuba abayimbi wulira bagamba abayimbi bakola video n'apangisa ekifo n'akola biki mmwe ne joko mu banzibe mukoppa nkoppe. Emu wakubye ku Faru kino kankigambe omuyimbi nawakugamba okujja ku mbaga ye n'akugamba miliyoni 3 zimuwe. Batomanya video ya sente mmeka. Video mwangu. Comedian lwaki oyagala ennyingi? Ozaagaza zaaki? Ki by'oteekamu? Anti kati wulira, kye nteekamu nzira ewange ne ntuula. Ne njiya. Nentuula ate manyi totula mu byogana. Togenda tula mu byogana. N'omuntu omuyimbi tagenda tula mu bana abantu. Awandiike oluyimba. Agenda eri ku nsozi awatali biki. Byogana. N'alyoka awandiika n'ayiya oluyimba agula ekitabo kiramba. Omuyimbi oyo gw'olaba agula ekitabo kiyamba n'akiwandika olwo lufu kijjado n'alugyamu. Peegi esembayo lwe luba oluyimba olukola kituufu. Osegere n'akola vidiyo bw'akola vidiyo mwana yakubye yiiti naye n'otamanya atutte birowoozo bimeka okuteeka. Ate mukulu Faruku anjagala kukulaga ba comedian. Comedian oyiya comedy star n'osesa abantu. Okimanyi kizibu? Kizibu. Omuntu okuseka. Okusesa abantu okimanyi? N'osesa abantu kuba tugeze nga bano n'okuyima kateekemu essowaani. Faruku omanyi kye bayita joko? Era kigeze joko. N'oteekamu tugeze ogamba kandagala ku stage sizima pesa basese. Abantu bano babasasula batya? Ebigundi simanyi Kapere jangu okubeko wano mu bulango simanyi jangu babasasula tebabasasula. Ate bana kakubeere kano kagundi akalala. Waliwo ekalanga ke nakuba ka juice. Nala sijja kwogera linnya. Juice oyo yata tukuba kalango. Twakuba akalango ne tutambula embalala ne tutambula ewa. Juice tukola ki? Tumutambuza bantu bamutegeere. Osegeera. Yakujjako twagenda okukomekereza. Nga tofunye? Walayi nga sifunye. Era nga ye nga kanya tugulya mmere na caayi. Temulina buvunaanyizibwa oba? No bro, tukoze ennyimba gazisasula ate era bolina okuwaayo. Ate nga lwaki? Lwaki babatwala not serious? Lwaki tebabalabamu value? Lwaki tebabalabamu value? Kyenjagala otegeera. Mu kusooka nze nali njagala kumanyika nga nva mu ssomero ne ŋŋamba sigenda kufaayo, oli kampita mpa omutwalo ogwo naye ŋŋenda kuvaayo, naye kati nninda mwaka guno ndabe. Ndi wange. Anti bagamba Kapere nti we mujja mubagamba nyamba nkubemu, mpa nkubemu, ne wotansasula, ne wompa soda. Alitengere ku stage ngambe DJ wa njala kubamu. Tekizibu. Okulaba nga oli ankubidde essimu n'angamba Kapere jange nakuwayo mutwalo 30. Awo ne nkubamu. Osegeera. Yeah. Nze naye basigambo upcoming era upcoming. Yalina atandika yalina ogenda wa DJ na tokyali upcoming mu nze ndi upcoming ani akuwakisha. Wabula ate nze ndi upcoming. Kamera tokyali upcoming. Ani akulimba. Tokyakubira mmere. Upcoming ya musawa. Tokyakubira mmere Kapere. Nedda ssebo. Tingende ku level nkubira omwenge. Kati Faruk. Nze sikyali upcoming bwe ntambula leero Kapere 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 Kapere. Tegeeza bw'ogenda ku show. Bw'ogenda ku show n'okuba jjo ogenda olaba olina kuwa ssente. Bw'oda lwaki tufuna ssente ku stage aba asiimye. Akijja kukwena okukuwa n'akukuwa. Bizibu ki ebibaluma nga mmwe ng'oggyeeko ebyobutabasasula tukitegedde nga mmwe bizibu ki ebirala ebibaluma mu industry eno? Minasoba ne bantu abalala. Gwe byonna byonna gwe ogamba nti ebizibu bino bye bisinga okunnuma mu bintu bino byendimu mu industry eno biki ebibaluma? Ensi ebitegeere balowooza muli okay. Tetuli ekyobutasasula kiri awo. Ogenze ku stage bakumanyidde, tolina w'ogenda na kusula, empewo n'ekukomonta ekiro kyonna. Tolina w'ogenda kusula? Otya? Kati tugeze tetuli wano tugenda kukolera waka tugeze Makindye okufuna entambula ekutwala ewuwe essaawa ezo. Nga mwakoze kiro ng'eyakututte ali ludda. Omulaba aba yakuwadde ssente aba akwagala ne ssente taba tazikuwadde ng'akudduseeko. Yadduse. Akuwa ssente akusasulira ne boda. Gwe kennyini ezo ssente z'akuwadde okujja okukola olina okulinnya ogende oba saa 7 oba boda tere olina okuyiiya olabe ng'ogenda wa ewaka gy'osula. Kati okwongereza ku kya Kapere Mr. Faruk, ebiseera ebisinga bwe bakuwa show kyova ba celebrities abasinga osooka muwa kye bayita deposit. So omuntu lw'omuwa deposit kitegeeza amaze okuwamba mu buli ngero oba omwetaaga era gwaba amulemerako. Ne buli lw'olaba artist nga bakuwadde show tebakuwaddeeko deposit wati kitegeeza osobola n'okumala okuperforminga n'onoonye yakuyise nga tomulaba. Anti Faruk ompise jangu uyitaye Profesa 1010 uyitaye Mapesa uyitaye Musiraamu uyitaye ne banna abalala mujje mukole musansemu abantu bange. Olumala okukola oba n'otuuka mu linnyima ku stage abagenyi ssaawa bakola ki bagenda. Olumala okulinnya ku stage gwe Faruk n'oweemungulula mpola mpola n'obula. Kati gwe oba tolina muzzi kujja ku kifo awo ewali obuzibu. Kati saatira Profesa 1010 n'osulawo. Kiri ku bantu betuyita bapromota. Bapromota balina emize gino. Giriwa endongo bagitadde babiwulire. Bapromota mulina emize gino. Kino kyo kankyogere. Mugera ne muyita abaana. Nga bano? Yes. Abaana ne mubaleeta ne mubatuuza awo n'omukozesa, n'omala omukozesa. Katugambe nti wamuyise omwana oyo azze, wayisitiddeko tugambe oba Aluna, oba waleeteddeko Chameleone. Kati bano n'obaleeta nga be batandikiriza wano eno wano. Jjukira Chameleone oba Mariachi alina gy'asookera eyo. Gy'asookera ajja kujja ssaawa 8. Ssaawa 8. Kati omwana oyo, bambi omwana oyo essaawa z'abeerawo ng'ali mu kwogera akola akola akola. N'agenda okujja nga ye yakwasaganyiza dda. Yes. Naye olumala ye oli Asatuuka yabadde amutaddeko okuba nti bano tebakyalina mugaso. Bano baba tebakyalina mugaso, ate olumala omukolera adduka buddusi. Kitegeeza tebasasulwa abasajja. Ebiseera ebisinga baba tebasasulwa abaana. N'okusasula sente zemwamukanya. Ate n'ekirala bapromota balina nnyo oba nkayite oba kamanyiro. Kamiro n'akamanyiiro. N'akamanyiiro. Omwana omala omukoza n'omala ate n'otandika okwogera kati gona ebiki by'okoze naawe. Biki by'okoze? Otaddemu ssente mmeka? Abantu obalabye tuteekamu ssente. Sijja kwogera wabula ffenna tewali comedy gwe batateekamu ssente. Tewaliwo. Bwe mba siteekamu ssente nja kujja ndi mukyafu ogenda kunzikiriza. Mukoppa nkoppe. Joko bagikoppa wa? Joko bagikoppa bagikoppa wa joko. Bagikoppa naawe. N'owulira ya Madirati n'ojoza. Kankubulire kugamba ekintu kimu. Oyinza okuba wagiwulidde ku Madirati. Yes, kati ngenda kwogera ekigambo kino omanyi abantu mukifuna bubi. Omanyi buli muntu alina enjogera gy'ayogeramu ekigambo kye n'ensanyusa gigisanyusaamu omuntu. Nnyinza okuseka n'ono n'aseka, ffembi ne tuseka, n'oli n'aseka n'omulala n'aseka. Naye n'otunuulira nga gwe tonsesezza. Naye oli oli n'aseka n'ofa enseko naawe kennyini ne zikutabukako. Kiba kitegeeza nti nnyina nze kyeteekamu ekyenjawulo. Bapromota basasule. Yes. Ekyo kyewagambye nti tetuteekamu ssente. Olina okwambala. Abantu abakwata kamera. Ya miliyoni aga 3. Tewali olaba newaba mukozi ng'agenda kukola mu nnyumba gy'agenda okukolamu era naye alina okugenda ng'ali smart okusikiriza omuntu oyo. So kyenjagala tugendeko baganda bange, biki ebirina okukolebwa musasulwe nammwe babawe respect? Mulinga abangamba nti tebabawa respect mu industry eno. Oli mutuufu. Ki ekirina okukolebwa oba nammwe mulina obuzibu? Njagala promota akimanye omuntu gw'empisa alina obuvunaanyizibwa, sente azeetaaga. Sente bwe ziba tezifunise nga oba kivulu kikusaze, teesa naye mugambe nti muganda wange kiganye naye kwata zino weeyiye. Nere mukakudduka buddusi. Batuleka ku bivulu, otatooka obonaabona abo. Bakyuseemu, jesi kukyusa mu nkola ebintu gye bikolebwa. Tujja kugenda. Waliwo embalala ekibaala bali bagulawo ekibaala nga baleese gundi, nga baleese John Black, bali bamuleese John Black. Era nze yali MC, yali MC. Nga ndeese ow'embalala yali tali wano batya yali nankulabye kachokenina embalala tugenda kukola ki? Tugenda kugulawo ebbaala. John Black yagula kukola ki? Ogigulawo ngenda kufuuka ki? MC. Nengamba kale. Nangamba nemugamba kati ku ssente nagamba kakkana. Ndako tugenda kukola ki? Kwogera. Nengamba ize mukwano gwange kale kangola ki? Kangende. That's bikola. Tuvuga emmotoka tugenda tukola bitya ng'omanyi abantu abasika kyoka guddeyo akacyayi nabwe akasola soda awo kanyamanyama. Era kale ng'ebyo kale ffe ogera bbiri abibeere awo. Era nga kiki weetaaga n'okyozima n'ogula kasaati n'ogula kakato. Kati wulira kati tugenda tumaze kukola tupanze performinga performance ebiki biki teyabulawo. Kakati muganda wange bagamba nti temuli ba comedian. Temuli ba comedian. Amoti yabaleeta ng'abeeyambisa. Wulira kyenjagala muwulire nti olw'okuba muliko oba obulemu oba wemuti enkola yammwe mwakola nti mukikozesa naye nga temuli ba comedian, temusesa bwe bagamba. Katenteni kantandike ne tete. Okyogerako ki? Nze ndowooza si kituufu nnyo kiri awo. Nze nezimba nzeka kuba natandikira mu ssomero era nga bwavaawo omukolo gwonna bampita nenkubamu nemanya nti ye nina okunoonya ebintu ebinaasesanga abantu. Ekyo kyenkyogedde sima tetuli ba comedian, oba mpulira nnyo nga babyogera naye twenoonyeza joko. Nze kati siyinza kukola joko ya mooti oba ya maliyaki kuba teyinza kusesa abantu nga bwe bakisuubira, kubanga oluusi olumu ezaabwe ziba ziwemula. Nze yange njagala ng'eri kiriimu. Ebyabwe yo ndowooza yaabwe. Eyo ndowooza y'abantu mbu temuli ba comedian. Ate n'ekirala okujja tuli balema kati nga kanyumuke kati ndi mulema ki sibuuka sitambula sirya kati bulema ki sikwata microphone yange kwata nekola ki nembasesa okujjako amoti bano ekigezo kyamalula family ebikyetu okujjako yakisookamu nalowooza ate nayamba bano ababulemu bayigiriza comedy no brother kati era waliwo first kapapali kati kapapali wenjayi saawa zino kapapali ali mu kyalo okujja kati saawa zino amoti kale ze muyambako ku shuti za kapapali kati kapapali saawa zino ali mu kyalo ate nga alina serebu because lwaki abantu abanene nga ffe sayizi bateeka nnyo wansi ate ddala gundi oyo tugeze amalwa family because kale nze fine mo kijjamu ogeya bubi era tiyakula kapapali omuteeka mu kyalo kapapali okudda mu kyalo kuba buloka Kapapali ali mu kyalo aliwa era bukito obusinga zaabukola. Kapere njagala tumalirize bagamba temuli ba comedian muli bakaseekaseka muli mubakadeyideyi bakadeyideyi ali awo bakadeyideyi akati omuntu bw'agamba nti no tetuli ba comedians oyo simanyi kyaba n'omutego comedian oba bwe gwe mutwe gwe guba omukyamu wakati gwe tubuulira nze Kapere nekiwaata comedian omutwe gwange comedy amaaso comedy buli kimu nze kunze comedy osege era bwe njija mu bujjangoye olaba abantu bagamba ate yanseko kati agamba nti comedy comedian abako ekizibu njagala tumalirize bwemukozesa nnyo joke ez'obuwemu mu audience mugiwemula. Muganda wange Faruku okyogenderere abayimbi abamu bayimba comedy ojogenderere oyayimbye ebituufu onayimbye ekifu kati ojogerere abayimba comedy ate ng'oluyimba lwa comedy lutambula comedy kati kutuulira Kapere Kapere sirina wanuma lwa myaka emeka naye abantu bakyalwagala osegera kati oli bwakati goda moti azannya gyokutawamula bakuba Faruku amoti awemula gundi wokuwemula ono mwe mumwogerako ki ebinyumira abantu ebinyumira abantu ebiri fane kale ebintu byekisiru kati Uganda nga towemudde tebasobola kuseka tebasobola bwetuwulira Mariachi kati tuwulira muganda wange Mariachi tuwulira kapa avuma buvumi ati oja ku stage okola kale abantu bwe baseka okola lwaki basese awo oyogera ekituufu abantu babaanye ebintu ebyekisiru Uganda towemudde comedy wokuwemula gwe omwogerako comedy wokuwemula omukiririza okitegeera simwagala mwagala comedy ali clean kozesa omutwe gwo abantu banyumirwe ebyokuwemula bisigale eyo tuli mwaka mupya. Tweyanze nnyo tweyanzeke mbadde ne baganda bange Tenteni nga waali muganda wange waali muganda wange waali njagala tumalirize bannaye oda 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 njagala tumalirize endongo bagitadde obubaka bwo obusembayo. Twebaza omukulembeze olw'okututa tujja kikula tujja yabatadde nga sinnamulaba ng'ayogera ate gwe tonawulira bakola. Okay Sebo tweyanza mukulu yatutadde oyo pulezidenti waffe omulungi tumweyanza nnyo tuta kati naffe katwekuliyo nga ffe naffe abagamba tetulina makulu kati mugenda laba ssaawa zino 2022 tugenda baba mukozi ate ne ku Vox enankulabyawo tunayo night tunayo night yaffe. Kapere obubaka bwo obusembayo endongo obubaka obusembayo 2022 guno omwaka guno egenda kubeera ya nsasadde nnyo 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 mwaka mupya buli kimu kigenda kuba kipya kubanga omuntu amalidde emyaka 2 abadde afumba obadde ofumba mbadde nfumba kipya era lina Faruku oluyimba lwange we luggwera ngenda ddukuwa boogera n'oddupromotinawulidde lwa Kabaka Kabaka jangu maama kwagala nnyo oluyimba lupya kugwaka. Njagala tumalirize bannange twebuuzeeko mu luzungu awo yasoma ennyo otandikako yasoma ennyo. Okay, my brothers, thank you for coming. You are very welcome. Thank you. Yeah, welcome, sir. Thank you, thank you, sir. Thank you, sir. Welcome, sir. I love you. I love you. Thank you. Okay. Fans. Love you. Love your fans. You wait this time. This day. We go beat you this time. Okay. Not worry. You wait another time. Yes. Yeah, man. Thank you for watching. Bagambe guno omwaka tugenda kukola tugenda bakubendo mukakase. Bagambe mu luzungu. Mu luzungu. 2022 for work from 2022 for music fuma. Kamere ndio. Oyagala kunjija muli nnyo. Oyagala kunjija muli nnyo. 2022. Kama sikade mwako 2021. Abo oyagala life. Erinnyo life. Kamere. 2022 from 2022 2022 for work. It's gonna be fire. Kigenda ba massive. Kigenda kuba massive nnyo. Thank you very much. I love you so much. I love you. Love you, love. Kati muganda wange Kapere sabira tusabe olukungana sabira banno Kapere sala tuggalewo. Kapere tukwate sabe sala sebo. Tusabire. Sabe sala. Akati abende mbaga. Usabire banno. Basabire sala sebo. Sawa. Omwaka guno omupya gwe tugenze muganda wange sabe sala Kapere. Sala yogera nnyo nga tutakafuna mikisa gwe gwafrika saba atoyogera. Kale kwata ku mutuko ekyo. Ayi Mukama Katonda waffe omutonzi w'eggulu n'ensi, Mukama tukwebaza olunaku olwaleero kubanga tuli wano mu maaso go. Mukama taata abantu bano benkutte ku mitwe gyabwe. Mukama nsaba omwaka guno Mukama gubeere gwa mukisa, bazimbe ennyumba. Ono talina mwana, talina mukazi, nsaba Mukama omuwe omukyala omulungi. Ono talina mukazi, nsaba omuwe omukazi omulungi. Abatalina mayumba Mukama taata tukusaba otuyambe taata naffe Mukama omwaka guno gubeere gwa ssanyu, gubeere gwa kuzimba, gubeere gwa byamagero, gubeere gwa buwanguzi taata. Mukama tukwegayiridde kubanga gwe Katonda waffe, tujja mu maaso go ne tukulopera ebizibu byaffe taata. Naye Mukama kabaka w'abakabaka gwe Mukama atalemererwa, gwe Mukama asumulula byonna. Baganda baffe bonna abali mu nsi ez'ebweru Mukama abo abasobodde otuyamba, Mukama taata tukusaba otuyambe taata. Abo bonna bawe emikisa abajja sente zaabwe ne bayamba Professor 1010 ne bamusobozesa okuzimba ennyumba. Mukama taata tukusaba omuwe byasinga okwagala, obawe byasinga okwagala abo abali mu nsi ez'ebweru. Mukama taata tukwegayiridde Mukama nsaba omwaka guno Mukama nga nkulajanidde mu maaso go mu bantu bano Mukama nsaba omwaka guno nfune poloti nange Mukama nve mu bupangisa. Ekitiibwa n'ettendo nkiddiza gwe mu Katonda waffe omutonzi n'eggulu n'ensi. Amiina. Senga tewali comedian nandibadde kirambuzi. Nze senga saali comedian nandibadde pastor. Nandibadde pastor kubanga essaala nzisobola okuzisaba buli kimu nkisobola. Ne Bayibuli nsobola okukisoma. Senga tewali comedian wandibadde ki? Nze nali negomba kuba munnamawulire omutuufu. Muganda wange senga tewali comedian wandibadde ki? Nandibadde bola. Bola? Nsaba namba 5. Kuba omupiira nawe nali nsambira omupiira gwe. Kati osobola omupiira? Laba nno guli waawa. Nambeza mbeera kwa golokipa. Nedda ssebo. Golokipa sivaawo. Kati omupiira bakuyita byakukundi. Kati buli ano bwekola. Golokipa omanyi golo wenkana. Kola bukozi bwenti. Ate awo oba otudde bubbi. Tweyanza nnyo tweyanze bwetyo bwe tubadde. Mwebale nnyo mwebale ddala, tukwatagane next time.